that nervous look on your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. Gwe Matia, Cesar, onotwala omukazi ono, Sandra, Nguna, okuba mukazi wo, okubeera mwenna mu tteeka lya Katonda ery'obufumbo obutukuvu. Onoomwagala, onoomukuumanga, onootya Katonda era onoosabanga naye. Onooleka abakazi abalala bonna n'obeera n'ono yekka. Bwe kiba bwe kityo gamba nti nakolanga bwe ntyo. Nakolanga bwe ntyo. Nguna Sandra, Nkotua Lagwe, Cesar's Matia, Okubabaze, Muburade, Nemobulam, Njakua Gara, Njakunu Eredako, Katondao, Anavanga Katondawa, John Ogenda, Jenna Genda, Atakum Sanja Wenja Gara, Wempulida Mwembe, Rabweno Zawabo, Otio. Baby, follow my command, like zombie. Go down on me, yo, with your coca body. Follow my command, like zombie. Go down on me, yo, with your coca body. And if you're milking a fighty, I saw me to look. Gelato on yo, baby, sumo yo, di. Baby, gonna waka waka when you enter my licha. Baby, gonna. Will you give me sugar? Wala, wala.